olugendo lw'abano bombi mu byobufuzi balabira ddala ng'olutandika obutandisi. Newankubadde kati mbadde nkiikirira abantu bange okusinziira Kyaddondo, nga naye nkiikirira Bannayuganda bonna naye nga nsinziira Kyaddondo. Mu mwaka 2021 nja kuba nkiikirira Bannayuganda bonna naye nga nsinziira mu State House Entebbe. Kuba mu mwaka gwa 2021 ngenda kubeera pulezidenti wa Uganda.